tulabiwo enkyukakyuka naddala mu infrastructure mu mbeera ey'enguudo. Kubanga bannakibuga emirimu gyabwe gitambulira ku byantambula. Ate weesanga nti we twafunira ekibuga enguudo mbi zibadde mu mbeera mbi nnyo naddala mu kitundu ky'omu nnyendo kati twebaza gavumenti ate n'obukulembeze bwa Masaka City nti tulatandise okulabawo improvement. Naye kye tubasaba nti abantu bano bwe baagatta ku kibuga ate wetuuka mu bitundu byabwe n'enguudo ez'ettaka ate mbi nnyo. Ate wano nga tulaba kolaasi oluusi batereeza n'ezo zibadde ku kakolaasi akatannafanyi. So tusaba gavumenti anaabakulembera ekibuga baba pulaninga ate n'essira balise nnyo eri bitundu ebyegasse ku kibuga kuba ate ye enguudo kyali mbi nnyo naye ng'entandikwa ekuwa essuubi nga bano Masaka. Enguudo zaakyo zaali zirimu ebinnya bingi era buli yali ayita mu Masaka nga alabye ddala nga Masaka nfu olw'emira y'enguudo enyo gyeyalimu. Naye okuva ddala we baaleeta enguudo za usement gavumenti n'ezikkiriza okukolebwamu ekibuga kya Masaka. Ekibuga kikyuse nnyo olw'ensonga nti kati ng'ogera n'otunuulirako wano wano mu Masaka City wano wakati mwejekera ebitundu eby'ebyennyendo olaba wano wafaanagana bulungi nnyo naye ng'ekikyusizzaawo oluguudo lwa Buddu Street oluguudo lwa Yonaiferi yasabayo street eziri eri wali edwadi yaffe n'enguudo endala enguudo ezaakolebwa ku nteekateeka ya USBT. N'olw'ensonga eyo singa enteekateeka eno eyongera okugenda mu maaso waakiri Masaka neyongerwayoko enguudo eziwerako osobola okulaba nga kisobola okwongera okukyuka kubanga bw'otunuulira enguudo ezikoleddwa ku road fan eya Masaka City enguudo ezo mbi nnyo zirina mu mbeera mbi nnyo okulinza nakulowooza nti waliwo ssente eziri awo nnyingi ezaateebwamu okukola enguudo zino. N'olw'ensonga eyo tusaba gavumenti okwongera okutwala maaso enteekateeka ya USBT okusobola okulaba ng'ekibuga Masaka kyongera okulongooka olw'ensonga nti nnyendo abadde akyasigadde nga mubi nnyo naye enguudo zigezaano okuggwayo okuziteeka ku USBT olaba singa ziggwa nnyendo ekifaananyi kigenda kutuukira ddala. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.